saddaaka baziisa mbaana bato. Lulimi kiro mwogera olwo mwogera akatya muzimu kiki nzisuulira nko mu nnyanja mu Uganda ekaaba omusi ndi kutwalayo tosobola emindi ebo oginywe nyota mingi mubaamu tabaganya tosobola kutamiira naffe mwoyo wakka ennimi zoogerwa jeje emizimu ffe gye tubajjako ababiri n'aba yatutuma tulokole amawanga, yatutuma tukyuse amawanga, era yatuwa amaanyi agalumbagana emizimu, emisambwa n'ebitonde ebijeemu ebirala. Tukkiriza nti ye wa amaanyi era yasinga oyo Katonda waffe yasindika omwana we kuno n'atufiirira ebibi byaffe ebyamuwambusa ku musaalaba bye yayirira omusaayi, era bye yatunuulira nga bigenda otuzikiriza. Ekyo n'ekyokutufiirira n'akikola lwakwagala, na leero yantumye wano. Sina kyentya kubanga nga baneewunya eyo lwaki ogenda mu ssabo, bajja kusalirayo emisale, amayembe gajja kukubirayo. Nze nno nyongera okubagamba nti nedda, nze nzikiriza nti Katonda wange w'amaanyi okubisinga, era nze nzikiriza oyo yampa obwongo n'angamba nti kyama awo genda okolewo sitoole. Oluvannyuma lw'abantu okwekandagga okwogera ebitiisa ku kifo kino, oyo yambikkulira n'angamba nti gendawo. Asobola okunkuuma, yazuukuza Laazaalo n'amugya mu bafu, wadde nga yali avunze n'amuwa omubiri omujja n'obulamu obupya, nange asobola okunkuuma. Amanyi bamita Mitanikirwa Bongo oba Rimasam. Mu kujja wano Ssaalongo yaneewerera nti mbuuka emiti mingi, ngenda okutuuka wano nga mpondoose. Nyongera okuyimirira wano era okumukakasa nti alimba, wadde njibuuka naye tegirina kigenda kunkolako. Twagala tweyongere kumanya lwaki abuzaabuza abantu, lwaki bakola saddaaka mu bwana obuto ne babuwa swiiti ne babuwa soda, beefula ababugabira, kumbe nga babweyambululiramu. Abalwadde bwe bajja eno saddaaka baziisa mbaana bato. Ekyo obujulizi mbuyina yakyeyogerera bwe bayimirira ne musamize munne, mulogo munne Wamala. Ekyo yakyeyogerera. Ekirala okwerimbika mu Buyisiraamu naye nga byakola Allah abivumirira era yabivumirira era akyabivumirira. Ekyokusatu okwongera okumufufuggaza okumugyamu amazima. Lwaki atya nnyo abalokole? Lwaki buli ayimuka gwalwanyisa era ajjayo n'ag'omu mutwe okulaba ng'amuteeka wansi bamukola ki? Bwe bagamba nti banafu, lwaki afuba nnyo okulaba nga abazinduukiza baleme kukyama ku kyalo kye? Buli ajja wano agamba wuuyo ng'ayimbula basamize banne, nga bakuba eŋŋoma, babalumbagana, nga babasindikira enkuba, ng'ebambula amabaati ku makyaki. Awo nno mukawaayirako enjagala okuyimirira mu mugambe nti yandyenenyezza ng'abalokole tebannamukolako lutalo, kubanga Katonda waabwe bw'aliyimuka ddala ne bamuteekamu birowoozo. Ssaalongo ayinza obutasigaza mutwe oba ayinza obutasigaza bigere bye. Tetwagala kaseera ako kamutuukeko. Ndi wano kutegeeza Ssaalongo Katonda ali omu tebamwongerako, era ndi wano kutegeeza Ssaalongo nti Katonda amwagala era Yesu amwagala. Gyebaleko musajja wa Kabaka. Muzzukulu nsanyusa okuddamu okulaba. Wafuuse mu China? Ate mu China? Anti naawe weesibye omuntu w'aba China ku mutwe. Eyo nnono wakati misambwa mbalangira n'abambejja mbavumuzi mu misambwa emisajja n'emikazi. Ogamba otya muzzukulu? Era okomyewo? Nkomyewo. Obadde wangoba?
Owange bwe mubeereyo mutujjamu amawulire ne mugenda ne mubula. Bwe najjawo nakyankalanye emmandwa zo. Tonsobola balaba okolokole bannemwa. Tonsobola. Ogenze n'oyanjula ensonga ze twayogerako emabega. Kaakati kanjogere ku musajja omusawo munnange Wamala. Bwe njogera ku Wamala mwogerako ng'omusajja omuvumu era yali omuwanguzi atasobola kumalako. Mwasindikiranga amayembe nga mugayita sodo oba swiiti ojja mu kibbo kye wakati misambwa n'osaba kyoyagala kyonna ne nkugamba ku ssente zo genda oguleko swiiti omunywe oba soda omunywe. Kati bw'omunywa oyinza n'okulaba akana ne kakusaba nno swiiti oba kabalagala. Sirumamu teziba saddaaka wabula kuba kuweebwa kufuna maanyi yayina amaanyi agatambuza emisambwa oba agakola ebisoboka wakati misambwa so saddaaka ng'ogula swiiti bw'amala omukolako emikolo n'ogenda naye n'ogabira obwana osaba by'oyagala byonna n'ogenda n'agamba ku ssente zo tompa yadde 10 genda na swiiti genda ogule ku ssente zo z'olina ng'omaze okusaba by'oyagala byonna olyeku oba soda onyweko era wabaawo akusaba oba swiiti oba kabalagala wakati misambwa oyinza okusanga era omusambwa oba n'okusumulukuka ng'okomawo weebaza. Mwana Katonda gwangobera simanyi bakyenda bakyolaba bannange mukugire nnyo abaana bammwe okusabasaba abantu ebintu mu makubo. Kino kituufu Ssaalongo wadde akibikkirira nga nkugamba ku musajja oyo yalina amaanyi era ne nkubuulira nti Kasobeza we yava mu maanyi ge yali ayina era yali avumula n'abafaza ge maanyi ge nnina nze nina amaanyi nze omusambo ogwange kiwanuka emindi eganye okukolera n'ogiwummuza ondozezzaako ku maanyi nange ontabudde nze nina abantu abampulira abali ebulaya abali abazzukulu abajju abazaana bwe nazzo neegaana okukwata nkola ndi bwenti abazzukulu abo abalumwa abali mu makyaki g'abalokole balumwa babataddeko ekizikiza ku maaso okiwulira endwadde zibaluma abaana bawala babeyambululyako abaana bawala balina ebintu bye baloota ebizimu ebibi bibakozesa abaana bawala abaana balenzi bakozesa abakazi 3-4 mbooza obisabire bigende babisabira ne bigenda mpaka nyayo ekizikiza n'ekikolimo ekiri mu makyaki ga wano. Okusamira kiva muki mu misambwa gye wammwe egy'obuvono obuddo emisajja n'emikazi bakubbula mu linnya lya Ssengaawo olina omusambwa mwova jangu ogulongooze oba gwagana okuzaala jangu ogulongooze ewange tugende empola bwe njija mu ssabo sisaba bye njagala osaba by'oyagala ekitegeeza okusaba ne musabo mwekuli era lino ssabo kati mwe mujama kyaki sabiro era bw'oŋŋamba eritalimu kufuuwa mmindi eritalimu kwesiba buntu teririmu ddagala teririmu miti misambwa emiti egy'eddaga gye tunoga egyo emiti gye mukolaga nga bunagamba gwange ogwo bwe gwagwa ne guzuukuka misambwa gye tutambula najjo ffe abalina amaanyi wenna omubiri gwaggwawo tulina amaanyi buli kimu tulina amaanyi olina enkovu buli wamu tulina amaanyi era tuvumula Katonda wammwe abatuma kwesalaasala. Kaakati kankuwe ennamba y'essimu ngenda kuvumulayo balwadde 3 oba 5 babwerere abalina agazibu agakola ki agabaluma nze ndi nsi nina omuti gwe 0 7 4 9 0 7 4 abazzukulu abajjwa n'abazaana abalangira n'abambejja abali abalumwa emizimu mu makyaki ababikiddwa akatambala ku maaso bajje bavumulwe wange abaana abawala balina kaseegu abaganya okukalira mu mirimu abaloota ebintu nga bibagoba nga bibakozesa abakyayibwa mu mirimu bajje mbawange mu ngabo y'ensi nze nomu ensi tebagisera ensi tebagikunamira nja kuwanga mu muti engabo y'ensi omusajja mugagga nnyo alina abakazi 8 ayambaddwa kaseegu musajja wo nawe omulese bwagenda eri bwatomba bwajja ne kaseegu bwakweyambuliramu abaana bawala bali eyo babeyambulirirako nga babba baabwe babeyambulirako okubaleetera kaseegu avudde ebizimu ebibi ebyokola enambo gigabirwa mpaka
njigabi omwana Katonda ali eyo singa okuba ku nnamba eno sitaani nakubirayo emiggo tonteekanga mu bibyo tekuteekanga mbyo ngenda kuvumulayo balwadde basatu bana bataano bakube bwereere mbavumule ku siringi kenda buli omu ambulire ekizibu ki lwaki si mutwalo kenda nze nvumulya mbwa mwenda ndi mu lubaale ndi munyolo era namaanyi era nzikirya mbwa kiwanuka musambu omukulu wange soko jjeko kwaka akantu ate kakati gwo ntikule gwe muzukulu ontikule gwanoonya okuvumula njagala obujulizi bujje ku balwadde abampulira essaawa zino nze Ssaalongo zaake Zakaliya zikalira muzukulu wa Zakaliya aluwedde kikolokomba terugwako mmere omuzukulu alumwa mukasa akakasizza nekiwanuka nakuwanula naawe nakuleeta ebigere wano mbadde nkusubira abampulira eyo abalina agazibu agabi agasibiddwa emirimu abagagga abalina containers zebasibidde gundi abagala okwesibira mu bifo byammwe mu gavumenti namwe babiri emisamire emisambwa gyammwe egy'obuvuna obuddo gibalwanirire tugende mpola wetikke muzzukulu Ssaalongo baabo betikkula ebizibu ebibaluma bebazzukulu abawo obujulizi abo wabayise muzzukulu Mandwa mutya netikkula bikisibi akazoole ebisibye sente zange ebisibye emikisa gyange ebisibye ebigere byange mbyetikkula mu luku era mbikubye oluku mu mutwe munsumulula ebiroto ebirungi okumanya n'okutegeera jjajja kkubo teme kkubo ewatali kkubo amazzi tegakulukutiranga ogatakulukutiranga nze muzzukulu wa Mandwa eyeddira egundi muzzukulu wa gundi nsumulwa mbasajja abatabaazi abali bajjajjange abali bakitange abali abatabaazi sumulwa mukaseegu owalubaala omubi namutaawuuka ow'emizimu emibi egyagwa ku kkubo gye bagobaganyanga abalokole emibi byonna bye badde basutye abewaffe abalokose mu bika byaffe byonna byetikkudde embikubye oluku mu mutwe abo gwo baleese nkakati muzzukulu dda ku mulamwa ekyo kintu nakyo kibe kyewuunyo eri abazzukulu bo ba Ssaalongo zaake yabo bava Jjinja basajja basoga mawanga gaffe basajja batabaazi kale gwe omuzzukulu Ssaalongo ekyalo okibuzaabuziza okimalawo tebikwewuunyisa bikujja enviiri ku mutwe kolabe kyeweŋŋanga wano ngwankute eddamulo ono Wakabaka Ndawula alawula obugagga Ndawula yaleera abaana yalawula obugagga jangu nkuwange emisambwa gyewammwe mu bwa Ssaalongo ne Nnaalongo obuvuna obuddo nga tozaala oli mukazi wakolimirwa abasajja bakukwana bo bakudduka abagagga bikuyita mu ngalo byonna bikolimo byewammwe kuva wammwe abatakubwanga mbaga basinga abammwe abaali abakambwe Ssaalongo omuzzukulu nkutte eddamula wansanze nkutte eddamula kaliba kange ku kyoto kya Ddungu bayita babiri nga Balongo ne Kayizi bino ebyoto birimu enjawulo nefumu yange n'omugo gwange nentozo ya Kaliisa mu Bwakaliisa mbachwezi Banyangoma Nsingoma Nyakato Kakuru abanyankole mbavumudde abachwezi bangi nnyo wano mujja abanyankole babeyambuluddeko ebintu bingi nnyo nga temumanyi temuwangiddwa temuvumuddwa abaana abawala tugende mpola oddidde obubuzi olisa ku mmere bulira ku sowaani wano okola kula ebintu mbuzi eyo nakayima mbuzi erira ku masowaani nakabege embuzi yange eyo Nnaalongo yazadde babiri erira awo ku siyaani nange bwe mala okulya nenjiwaako neri togirabye olowooza nimba amaanyi ngalina ababalokole bwoleta mbu simanya nosaba Mukama naawe mwenyini nga bwe wasanze omukisa guno njagala oyitireko abazzukulu abavubuka abawala abali ebweru abaliddawo abampulira nze Ssaalongo zaake Zakaliya alizikiza simumanyi ono muzzukulu tasobola kunzikiza oba yeddira ki omuzzukulu wakuzikiza ekinsanyusizza naawe ompulidde neweerwanako omuzzukulu tasobola kunzikiza owulire ozimeera gwe muzzukulu nkugamba kintu kimu nina amaanyi agasobola okuvumula ebiganye byonna ebirooto ebibi byonna byebakolako saddaaka mbawo yafa olwota omulaba
Salongo tekwani wanomu Salongo omulogoli gwe waŋŋamba oli gwe wafitina ennyo eri akolera saddaka mu switi ne soda bali bamuyita Wamala Musambwa omulogoli gwali Musambwa nga gubula ennyanja ebula nekala lusi neddala musaayi Musambwa gutambula oyinza okusanga omusambwa nawe mwenyine oyinza okufaana wankankusabire oyinza ogusanga gusabe kyoyagala ngumuyinza okusanga gwambadde ekkanzu egundi egawuni nga nzirugavu nga mukazi ayambadde bulungi nnyo naye musabe bw'omutunuulira bw'oti amaanyi ne gakuva ku mutwe ng'omanya nti nno guno musanze Musambwa oba n'oduzaayo amaaso nga tokyamulaba kakati muzeeyi Wamala yafa gwe gwali Omusambwa gwe nga gusamirira yagusamirira Omusambwa ogwo gubula era gutamba Musambwa Wamala nga gutula mu ye nga gutula mu ye ennyanja eri etwala n'abantu bw'eba ekomyewo muddawo ne muzimba ekaaba musaayi nze nagitabaala eri eno gindi wano Mityana nze suulirako mu nnyanja mu Uganda ekaaba omusaayi ndi kutwalayo bw'olijjabako ng'ekaaba omusaayi neddanga gonna musaayi amazzi musaayi Salongo tolimba abantu ate owakanye sijiwulirangako Wamala ali wano Mityana oba gwe edda n'ebyannyanja oluusi bwejje oluusi esanga ennimiro zonna nezigira zinagana nabeerako ku nnyanja Mukasa yankakasiza amaanyi gange nagajja ku kizinga wakati mu nnyanja wakati Mukasa oyakakasiza nenkumako omuliro mu nnyanja wakati tokyerabira nakikugamba mu vidiyo ezasooka nti amaanyi gyegali era ogayina okuva ewa mmwe gwe muzzukulu ampulira naye gali mu busobe naye bw'onojja newange w'Essalongo nja kutereeza gyeri negudda nga yonna musaayi ali nemala nekala nevula negenda netambula omugga Wamala naguwulira nesuulirako mugogo nga gwe emisambo egyo kwegitwambalira emindi eyo ekusobola okukuba omuntu eyakaliisa ekuba otamiira kaliisa bwenjinywa musambo gwa kaliisa kabaka yuno tolaba bwenkuta omugogwe bwannakayima nabagujje eno bwannakayima gugo mu maka byabiri mbanyakole mbachweza abemmanga gwe basamirira guno omuggo gwe maka byabiri bwannakayima yabeemirye wa kabaka kaliisa ene mindi ya kaliisa tugende empole mindi ekuba obusabusaasizi tabaganya ngamba emindi eyo bw'oginyenya otamiira mubaamu tabaganya tosobola kutamiira era siri mutamiivu tondya kirimi kwati nabyensanyiza okusensinga mu mboozi eno nabyange eby'ettamiiro saagala onteeke mu katigole y'abatumbaavu abatalina maanyi nze emisamba teginzikiriza kutamiira ginzikiriza gabaddagala na kuwummula kati onsiŋŋaanya abazzukulu bazze era ngenda kusiibula njagala ombuza ebibuuzo ebisembayo eri abazzukulu abanannyanukula boonoyamba abalumwa abali eyo abeesibidde mu makyaki kiddukiro ky'aboonoonesa abalemeddwa kiddukiro ky'aboonoonesa abalemeddwa omaze n'okitegeera kiddukiro ky'abalemeddwa ate nga tebawona ne baddukira eyo ne balemwa okuwona Salongo gwomanyi amazima naye ate amazima ekinnuma olina wootuuka ate n'ogavaako kiddukiro kya balemeddwa bambi baddukirayo nga bamanyi banaawona fe abagenda mu kyaki muddukira nga mumanyi munaawona kyaboonoonyi abalemeddwa nti banaawona abazze mu masabo nti banaawona basamira ate bawona basumululwa ne bagibwako emizimu egyo emirimu gye mutasobola kujjako nti bw'onooyogera lulimi ki lwe mwogera waliwo lwe mwogera katya muzimu kiki ngakyo muli omuliro nti tuli omuliro ate bwe zitukwata twogera Luganda luli lwennyini nange lwesaalabako lwesaalanga ebibe ne mukabanga embwa gwe muzzukulu naffe mwoyo wakka ennimi zoogerwa gyegyo emizimu ffe gye tubajjako ababirina abakaabanga ebibe ne bakaaba mpaka ku makya n'enkya naddamu ekyo n'akaaba gwe wokaaba tolina bizibu gwe oba abali eyo abampulira tebalina bizibu bonna bakaabe kati ffenna tukaabe muzzukulu ffenna tukaabe wabula olina kugenda gy'olina kuvumulirwa mu kyaki kiri kiddukiro ky'abalemeddwa okwekola ki okwetereeza mu kyaki Katonda waffe abakoleki abayambe kati Katonda ffenna tuddukire eyo atuyambe nga tatuwadde eddagala ate ng'akugamba Katonda ayamba yeeyambe kakati omuzzukulu tujja kuntolera salamu siri mu muzikiti kati essaawa zino
ne kati lindako twali tuli ku program Gwe nasoso okulaba omusiraamu agaana salaamu agaano jiddamu gwe era omenye liko owa nina ekitiibwa kyempa ekiti ekirala mu biti ebibiri so oba nina ekiti kyempa nina ekiti kyempa ekitiibwa ky'eddiini n'ekiti kyempa mu kaseera nga ndi wano mpeereza kakati wandikuba kusoomooza kweri gwe eyazze wano mwazzukulu nja kukugoba tugende mpola nja kugoba bw'oba oyingira n'omusabo okusawula obuyisiraamu obuleka ku luggi nze musiraamu nze musawo era nze musawuzi kati lwaki bwe kugambye nti assalamu alaikum oganyo jiddamu yana ogamba ekiseera kino kati kiringa bwe wazze wano wazze ngo bambi okuyamba abazzukulu abatamanyi byokola bibaluma nange mpulikikiko bampulire abanajja bajje abanayambibwa bayambibwe naye bakuyambe wetaaga obuyambi bo be bayataaga obuyambi gyendi tuli wano zinagambye nja kuwangayo omusajja omwajja kuwa obujulizi sijja kuddamu kuwa bujulizi ku simu yeeno bulala oba bataano abanankubira ku simu bajja kuwa obujulizi abakuwuliriza 10 nti oli muganga obufere oli muki tugende mpola waliwo wali ekinyusi oyagala okudduka naye ng'ate abantu bandisinziddawo ne bakuyamba nze siyambibwa nze misambo ajja nyamba ne ginyambala kale tugende mpola bw'oba oli wano mu ssabo bwe tuli wano erinnya erya Hussein terikolawo onziziza kati gwe kitange nti eri bwe yanzaala nga yabudu yiga kakati kati onziziza eri mbuto lwakuba otambula nnyo ku ddiini yajja kujja kinayatule buweereza bwe tulimu naye bulina bwe bwawukanira waliwo olwe bwawukana kubanga naawe okitegedde essabo oganye okunziramu ekibuzo okitegedde ki sabiro erigenda okuwonya abantu bangi muzzukulu bw'oba wano si gwe Hussein gwe zaake muganga gwe muganga zaake bw'oba wano si gwe Hussein ekyo nawe eryo libaawo tebamutabiikiriza mu bintu byamasitaani genda wali ewange ku sideboard kuliko Qur'an era kweri okkiriza ndi Qur'an ekola eri mu maka gange wali kubanga ndi musajja nazaalibwa mu Buyisiraamu era nze nagamba nzikiririza mu ddiini eziyinza okwefaananyirizaako nga teziwalana bya buwangwa byange abakatoliki abaprotestante n'abasiraamu tugende mpola era ngeza kuba olw'ebintu ebimu tugende mpola bye bafaanaganya kuba bo nakugamba babatikkira obufaaza badda newaabwe mandwa jangu yasenga enku yangu mweyaseeko ebizibu sokoleke ate abaana b'abantu damu n'obatuma amannya amalala ate oba ga bika byabwe mandwa bika byabwe maanyi era omuzukulu ali eyo nampulira nga teweeyita naye nga watuumibwa erinnya mu ngeri gy'otategeera nti nze mandwa ali yali kutuuma nga ye taata we yali kutuuma genda wali manyi mutwale wali manyi nga yali kutuuma erinnya eryo mandwa yalina ekigendererwa mu maanyi ge wammwe tolyewuunya nnyo abalala bagudde eddalu olw'amannya nga bamuyita Kiwanuka bamuyita muki naye nga ye tamanyi lwaki bamuyita mu Kiwanuka galimu amaanyi mandwa yakika kye ekitegeeza waliyo emmandwa enkulu yatuumwanga amannya muzzukulu ajja n'akebererwa n'amannya gy'ava yajja emandwa yajja amanyi gy'ava naye yali tamanyi gy'ava nti emmandwa kubanga yagamba nambuuza bakuyita batya nti ate munnange taata yantuma mandwa ani wali awo erinnya eddala amanya kigemutuuma abaana bazadde mwenna naawe wejjeeko eri ekika wagaana odyogera eze Ruyima yali ani ti yali jajjaawo beddira ki mamba mamba olabe gye ntegedde gy'ova nti Baluyima baaliyo sigo wasookayo ate zakubulidde sigo wasookayo Baluyima baaliyo bangi
era gwe olina kasatwe era nze omuzukulu ali yampulira nvumula omuzukulu oba olina linnya lya sengaawo olina okumanya nti sengaawo talina kuba mulabewo kuba oyinza okuba nga olina omuzimu gwa sengaawo nga kutawaanya nga gukukola ki naye nga sengaawo nakasatwe era gwe bakutuuma nakalema simanya naani nabikibiki nga yali sengaawo ogambye okiririza mu Buisiraamu mu Bukatuliki mu Buprotestanti mu bintu ebimu n'abalokole boyinako olutalo olw'ensonga tebalina stadi tugende maaso bo bagobaganya ebikuliko gwe nga bagoba Luyima gwali muzimu genda Luyima gwali muzimu nawe ensingo yo gwe agoba omuzimu weeta pastor bajja kutwala eri gye batwala jjajjaawo mu Lusenke akasingo bakasange nga era kavuddeko egundi anti weegana ekika kyewammwe ogoba emizimu egy'abajjajjaabo gwe bayita obaani Luyima abaama oli pastor oli pastor ndi mukkiriza ne oli mukkiriza nawe bw'onoogoba ebibyo n'emizimu gyewammwe bajjajjaabo bajja kuganzika era ku bajjajjaabo ku bijja byammwe gaaliyo Luyima nolowooza nti ndi pastor Luyima mu byetuuma nakubuuza essomero liriwa gye babatikkirira nze nina olubiri nva mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka Kintu mwe natikkirirwa amaanyi gano ge nina nenkeberwa nina amaanyi tugende empola okkiriza nti Katonda w'Abakatuliki akola Katonda w'Abakatuliki Katonda w'Abakatuliki nakugambye n'Abakristaayo n'Abaprotestante n'aba Seventh Day n'Abasiraamu bayina enzikiriza yaabwe eyo yaleetebwa ku musingi ogutavumirirwa bya buwangwa byabwe tugende empola okkiriza nti Katonda waabwe akola era basaba nga bayita n'emmaanyi wakati mizimu gyabwe tugenda mpola era wenzikiririza nti bakola ki Katonda waabwe akola nga bayisemu n'emmaanyi gaabwe ag'emizimu gyabwe kakati mwana wa Katonda mu Baprotestanti ne mu Bakatuliki tukkiriza mu Bakatonda basatu Katonda Omwana Omwoyo Omutukuvu ne Kitaffe oba yaani awo we twawukanira bajjaawo ne babulaawo mu Bukatuliki Katonda Omwana Omwoyo Omutukuvu ne Kitaffe ate ani agamba nti Katonda ali omu gwe netogamba nti ali omu nzange ngamba ali gugamba Katonda ali omu gwe mbuuza baani kugundi ku ddiini ssatu Abakatuliki ongambye ekkiriza mbaki Bakatonda basatu Omwana Omwoyo Omutukuvu ne Kitaffe nti Abakatuliki yeddiini kale toginaako buzibu kuba tevumirirwa bya buwangwa Katonda gwe bakkiriza tomuyinaako buzibu naye akola alina byakomako era byakomako kubanga okukkiriza kwe kukuwabya okukkiriza ojja kwagala nnyo Mukama Katonda wo nga gomanyi nti yekka era weerabira ebyobuwangwa osiŋŋaane oba oyononekedde ku sapule nga tolina kyobifunyemu ng'era okkiriza ne mu bulogo bwo tugende empola singa oli tavumira bya buwangwa eddiini y'ebantuufu Abakatuliki siwulirako nga bavumira ebyobuwangwa n'abalokole siwulirako nga bavumira ebyobuwangwa owemudde muzzukulu gwe toyogera ku bintu by'abantu bali bononefu eyo yewava nagambye kiddukiro kyabaki banabika abalokole babyegaanya ddala yakugamba nti ekika kyo ne bajjajjaabo vuba abagoba emizimu emibi gyonna asula agoba migobe abalokole bagoba mizimu mibi egyewammwe egibafuula abantu era egibalemesa ogenda mu maaso ne bakubuuza nti obuddo bwe buliwa obuddu bwe bakola bwe buliwa nga basinza ebyobuwangwa ebyo byobagobako emizimu budduki obuweereza nga nze sibe bagoba bo yakugoberako ddala nti toyina yadde kugamba nti nno gwe bakusike n'erinnya lyo nagamba nti bagambe nti bagamba balokola bampulira abali eyo mwenna mweggyeko amanya gaki naye ate wenkuwakanyiza mweggyeko amanya g'ebika byammwe wenkuwakanyiza wali wamu Pastor Serwadda omumanyi Pastor Serwadda mumanyi ekitonotono kakati Pastor Serwadda si ye Serwadda yali ejjako kakati bw'abanga yali Serwadda teza omusajja akkiririza mu nnono ye akkiririza Obwakabaka bwe enkya n'akugamba nti gwe ebyewammwe goba
goba buli kimu ebyoyo ebikwebasanga bumeketa amannyo ebyoyo ebikubisa abakazi talina byabigobasi abaana mwenda bwafuna amaanyi nti yeserwa ddanga agafunye bwafuna amaanyi nga agafunye eri nti yeserwa dda ne wano mu kitabo n'agafuna tebintu ebyo tebiggwawo mwana wange nno bye bavumula bisirika busirisi mbu nno bo basaba ennyo bavuddeko ne ogijjawo mbiraba era bavaamu nekuwa wano kubeezera baagwa eddalu ng'amaze okugenda bisirika buki busirisi n'ebisigala bikuluma lwerumbe kawumpuli gw'osigaza gwe ali mu kyaca mpulira kawumpuli gw'osigaza okufuluma ekyaki eyo ng'era ebyokola bigenda kukwambalira ku mulyango Ezra yagoba gwe oba ofulumye gwebale nnyo yagoba emizimu bwe yagigobamu ne batambula ne baddawo ne bategeera era ne bawesa Katonda ekitiibwa nate ate ne baddamu ne bagwa eddalu lwaki bali wali genda wali okuba ebifaananyi abalalu ojja kusangawo bonga babiri kyaki nayo neetikkuka negwawo Ezra we yaliwo nga balamu ekitegeeza kyenkugambye ekituufu nti nno obulokole genda ng'oyina ebikuluma era ng'obimanya oba bizimu byewammu oba byokoola nga bikuluma kkiriza gaana tebigenda kuwona ekyo nkisaako essira wabula ggwe ne bwe nabisiriseemu gwe nkya wooviira awo ku kyaki nga mwambalagana tugende mpola omusumba wa Mara yali asamirira omusambo wa Mara teyali musumba yali muweereza omusumba yasumba gwe muzze mu luzungu abazungu ate basinze n'obbonoona ate omusumba kyaluzungu kubanga kakati nakubuziza bufuko musumba bo babutikkirira ludda wa lunaku mwaze mulinga ebijanja kati yuno omusumba w'embuzi omusumba w'ente oli musumba muyita omulunzi oba omuweereza omulunzi wa Mara eri alunda omuweereza wakati misambwa wakati muweereza yali aweereza wakati misambwa emisajja n'emikazi omulunzi wa Mara muweereza kubanga yali ayambalwa emisambwa egyo era ng'alina amaanyi naggambye agavumula agassaako n'omukono nkuteekeko omukono ku bwafaaza nga bwe yamubatekanko omukono agamba saba kyo ogenda oweerereze embufaaza era omusajja omusamize wa Mara yali yasamirira omusambo wa Mara yafa akankana naye nga mukubeerawo okwe kwonna yali takankana ekyo kyajja olw'okuba gw'ogamba yasobya emisambwa mu bannaalongo ne Ssaalongo yasobya omusambwa yali Ssaalongo n'asobya n'awasa abalongo n'akola bukimu yasobya ebyo abangi aba musumba Ezra wakati gye gyamukuba n'oli Ezra tugende mpola omusumba Ezra bwe yasabira abalwalu ne batambula ne bawonera ddala byabala ku kisoncho wali omuntu bwawangaala n'awumula Katonda bwe yamutwala era bwe yasobeza wakati mu bye yatandika gamba Ezra yatandika wakati mu maanyi nga n'asobeza wakati misamba kuba nagamba yajjawo essaba waliwo ssabo nga lyabannakato balongo babiri tugende mpola nzikiriza byonna babiŋŋambira kakati Katonda yamuyita addeyo gy'ava bwe yawummula ne bamuziika abalalu bali beyavumula obulamu ne baddamu ne bagwa eddalu omanyi ki oba nabo baasobya oyo no yayagala n'abaana be oyo omusumba busobe bwe nandikugambye eno oyo Ezra n'ayagala n'abakazi ab'enjawulo ne bamusibako embutaawo ate nga zeyo ziri kakati gwe bakutuma okuweereza bw'obanga olina amaanyi oweereza era gwe wali noyagala n'abaana bo kasobeza noyagala endiga zo bannange endiga muleke muzifuula ndiga bamusibako abaana okyogedde bamusibako abaana omuntu abaana tebaba babe singa ngamba nti bamuleetera abaana oli wakyogerera mbasibiyeko abaana nze no sinawuza sigenda mu kkooti kuba ninagamba bamusibako munnange kubanga babyogera byanjwanjwa muba byanjwanjwa nze bwe Ssaalongo bonjogerako ebyanjwanjwa nga sinze mbyogedde biba tebinafuuka bya ddala kituufu kakati kumaanyi goyina ne kulembeze bwoyina byali bya ddala eyogera ebyanjwanjwa n'obisibaku byali bya ddala kubanga byamulabikirako ne mu nfaaye byalaga enfa gye yafaamu nga yabikolimu yakwebikabu yafaate Ezra olwo olugero biwanvu kati omuzzukulu
kankute zero enamba y'essimu ali yampuliriza omuwala omulenzi aliko ebyokola aliko ebizimu ebyaganya okuteera mu business eri 074889 ereeta amanya muganga tewaba wakubuzaabuza yenna mu machachi mu kingo oyina kawumpuli akuluma gwali yampuliriza ku radio kuno nze Saalongo zaake Samira omusambwa kiwanuka era gwe guntuddemu gwe gukulembera embuga eno n'emisambo emirala emisajja n'emikazi era kategeeza kika kategeeza kika bulaba mbamonko obulaba mbamonko bachayina oba be bakyabo bange bajungute bajungute bazungu kategeeza kyako kati ekyo ekisingo ekikongojjebwa emisambwa gyonna mbachwezi mubalangira n'abambejja gwe muzukulu ali yampuliriza namba y'essimu ng'olumwa Assalamu alaikum nakugambye sijja kutoola salaamu nga sinnamaliriza pulogulaamu kubanga kakati pulogulaamu eno nguddeko bugwinzi sibimanyi bino bya salaamu omuntu bwagikutoolera omala kweteka kati owange oli mpozi wangambye gwa oli musiraamu tolaba nti oyina ekigezo era ekikukemye emirundi 2 gwantolera salaamu nti oli mukunkema buki bukemi tolina musiraamu oyinza n'okuba walidde ku ebyo bitakkirizibwa kwogera mu mbuga muno kuba embizi esigala mbi oyinza kuba walidde olyako ngenda kuma mpati yaffe empati yaffe eddako nga ndeeta wiino mbeesinge ku kitabo ky'abalokole ky'abakristaayo ky'abakatuliki n'abalala abakkiriza mu Kristo nkigatte n'ekitabo kya Qur'an n'ebitabo ebirala eby'abanafu abakkiririza mu mubaka tugatte twongere okufuna wiino agenda okubbika embuga eno agenda okukwata omwana wa Katonda ono eyabula amujje ku bigere bye amwatuza obulokozi asuulewo amafumu gano amayembe g'embuzi ge yateeka ku bisenge n'eminagiro gye yeesiba ku mutwe ng'omuniga ajambuleko adire ddala ku kkubo ettuufu nze nzikiza amaanyi Katonda yagatuwa tugayina yatutuma kubataasa butabasalira misango ndi wano butabasalira misango segenda kusalira musango na gumu naye nkusaba oleme kunkalubiriza baabo bakuba omuzukulu bwa mukasa bw'abaana bwa musimu tenga gulwanyenya waggulu ne wansi yakweyimirira wakati misambo emisajja n'emikazi yendi munnange ugambo otya weraba